jebale kuba sebo neba nyabo nze hajja tupauzia kuba mrahim foods walero tuze tuige chokunywa chokunywa chirunje nyo chiri ben chichi inamu mgaso jeturi chakunywa cha hibi hibiscus chiyuna afana na watu then wetuba tuchinywa tugata mono kadimon na amazi yili tulisatu litujo kwetaka nye chokunywa chirunje nyo chiri na kare chijamu cholesterol chiri blood pressure sukari biche bebyo na chiba chirunje for ku health benefits ku side ya health ne chiba chiwoma wabula wuchinywa chokka chinzo obutakuwomera nga togasemu buno babwita iliki oba kadimo oyagala obususa bwo oyagala okulo obuse then ne tuyoka tuchifumba ne tuchinywa naye nga kiyamba nnyo ku abo abasiibye bwokinywa kiba kijja kukola bulungi nkesi tolina butunda biki ebyolubuka abasiina kyakola onywa kino naye bw'oyagala oteekamu sukaali bw'oba oyagala fo healthy wise ito saa musukaali then oyinza okuteekamu kahani oba n'onywerawo kati enfumba yakyo kye tugenda okutandika okula then n'oyiwamu mu mazzi n'ogalinda ne gatokota si bizibu oba abasinga baba tebyagala kati nze iliku wange namugrindins alibwati n'olinda ne bitokota n'ojjako bw'oyagala onywa kibugumiriramu bw'oyagala onywa nga kyoze kati abasigadde bw'oba omaliriza ng'oyagala kuteekamu sukaali oteekamu sukaali ateekamu hani ateekamu hani naye nga mulamu kiba kirungi n'okinywerawo kati kanaakawooko tekakutamisa buli lw'okinywa olaba nga kyekyo naye bw'otunywa nga temuli akukawoo nti kiyinza okutamaamangu kiyamba nnyo n'abakyala b'embuto ne kaakati nga tusiibye ku sukaali okinywa n'okinywa n'owulira ng'obulamu kyekyo tokoowa baddemu katini te nawo batunzikiza nga tulindako aba red okunyeebwa eitho onywa abugumamu oba n'omunywa nga anyogoze nnyo omutesi mu fridge